Sikyayagala kuddamu kulaba ng'olinnya takisi. Kiki ki? Tobuuza kwatege. Owaaye. Nakutuma mmotoka oba nakutuma mifaliso gya Roseform. Buli lunaku mmanja abalongo. Oyinza ozaala abalongo tolina Roseform. Balina nga high density. Akale fit siriiko. Orthopedic obakubira bukubizi essimu ng'omufaliso gukutuukako. Osasula omaze kugulabako toddamu nakuukako. Oba tolina mifaliso gya Roseform wano todda. Nze ngamba wandisoose ne weetegereza. Era singa nagulabye dda nga guli okukola bw'oti. Emmotoka gigabira nayiba wuli ow'olugambo ndaba yali obubi nze ndetera emifaliso. Wamma nnyabo jangu oggyeyo emifaliso gino nve kwona atafaayo ku kyenkoze. Tegujja teguyisawo. Guyiseewa guyita tosawa kakati vaayo gwe vaayo. For inquiries, visit our depots or contact us on +256 200 907 181 or email us at roykimsil@gmail.com or visit our website info@roykimsindustries.com. Roseform, home of high quality mattresses. Almagic Production ebatuusaako Station the House Girl. Kakati wokyafuwalidde otyo kungulu olwo munda kiri kitya? Nina osooka nenkula nentuukanga wano. Naye batuusa lwaki tutuulako bulungi? Mwali agadde ku mukazi okuwasa. Gwe naawe okyanoonya omusajja okufumbirwa. Alintwala ne musajja. Amasanyu, Ate nga yetayina musajja. amaziga, Naye ono anaasoboka. Tolina kukwata simu eno n'ogimpa wano. Amasanyu, Wano waki? Wawuse. Ngambye tanyingiriza bikubatuusa. Obukambwe, Nze nvaako nze saagala. Ayagala mirimu. Mbuno ngenda mubbira omusajja. Omulimu gwa house girl. Empisa, Nja kulya omuntu omugere. Pulo. Track number 2. Equalizer. Ensasagge, Ndakone. Olwokubanga si yanzaala. N'olwekyo genda ku ssimu yo searchinga Station the House Girl ku YouTube, subscribe, ring the bell osobole okumanya ofune notification lwe tuba tutaddeyo. Nyumirwa nga bw'oyiga. Naye omugenzi yali mulungi. Ono tamumanyi. Ono matabuta. Kikikikikiwanda. Ono mata. Yeggula ati. Akabina akamuli eno. Omugulugutu. Bw'onoomulaba nebyensaba bano jagamba bali mutini bakwongere. Kankwongere. Hey! Ojja kumulaba. Ate Nze sikolanga ku nsobi mutini. Nkwagadde nnyo. Olwange eyajja okusaba eryato. Genda. Ate nkyakolawo ki? Oleete omuntu wange. Kakati kandooza tolina gy'olaga. Ate Lyato olaga wa? omugagga Kampite mu bwangu. avaawo. Kanyankwe. Abakozi be bansanga wano nze baagala mugagga. Okolanga ssente ng'oli muvubuka obukadde bukunyumire. Kati labayo abantu banoonya bunoonya. Kola ssente bugagga bukunyumire. Kati ngenda kufuna ekiwala ekito. Katonda abantu ssente nabbira ssente ezo yandibadde abantu nga bano aziwa nno omuntu alimu omulamu ekigambo akyogererako ssaawa nna. Embeera ennungi yeetaagisa mu bulamu naye nze kati neeyagala mbweyagazi. Kati kino kiwala kye baleeta nina kigulira emmoloka mpya kiki kivuge kikyagala kigere baagala mugagga yampa. Oli yafa ate n'abeera mu bwavu ng'omunaku. Nina okukyagala nina okukiraga mape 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 mapenzi. Ne simujjuukirirawo ogwasooka. Maama amaka okusemererwa kumbuga ate neerabidde nkafumbe wadde nagambye otwalako. Nja kumala. Omusajja naanaagira ekigambo kimu akyogererako ssaawa namba naye sente alina mpitirivu. Waliwo eyambuuza nti olwaki abasajja bakulu baagala obuwala obuto. Nimugamba obuwala obuto butuzaamu ffe omusaayi ate nga naye mulunkumise mukulu munnange anyambe ki nina kwagala nange butototototo kino kigenda kuntegeera. Otandika n'okunziba bwetikka ebintu ebyange obitwale obijje mu nju omwange omanyi gye nabijja kati mpitaako ate ogeze nkutwala osimbule ekigere kimu booti nti ovaayo lino ekkubo oliraba nga bw'oli awo bwoti buli wamu nataddewo kamera nja kuba nkutaddeko ebiso byange bwe nti osimbule wadde ekigere bwe kiti ekimu bwe kiti bajja kuba bakulaba mpita ate nga asooka atadde nawe laba laba emimwa bwe gifaanana sagambye kwesiiga ebizigo gikombeko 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 ononye okuntwaza katugende batulagawa mpuliriza nakugamba waŋŋamba omwana yenna omuwala bw'agenda ku bufumbo omwana olina wambuulira nze banze nkubuulira wambuulira senga olina okuwa omwana ekitiibwa senga ontwala ku bufumbo maama munange kati twala nze batuusa kati ntwala mama we tasimanyi gye tulaga kati otegeddeyo ebintu bya bufumbo sirika sika nkunyonyola gy'olaga batuusa omusajja taddibwamu olaba bibadde okudda mu kulekanalekana ebintu ddala kati senga batuusa omusajja wambuuza nga nsirika simuddamu muddemu neggonjebwa ate omusajja tebamubuuza gy'ava bambi tontwala mu bufumbo eri omusajja gye nkutwala ojja kulaba ng'omuntu omukulu naye si muntu mukulu yo mukulu gwe oli muto nfudde bunyambe batuusa omusajja taddibwamu omusajja baagala ekintu bakimuweera senga wambuuza nga nsirika simuddamu muddemu mu mpisa ez'eddembe si kumuddamu ng'omala gasasaana senga bambi tontwala mu bufumbo nkwegayo batuusa batuusa obwo obukyafu bubadde nabwo ewange bukoma eri ewasengaawo olina okubeera omukazi omuyonjo omusajja taddibwamu batuusa omukazi omusajja tamumwa kintu kyonna wakugambira nti mpa muweerewo ne bw'oba onyiiza otya tebamuddamu ensonga zammwe ez'omu kisenge zikoma eri saagalayo nsonga nekyo oyagala kunsuya bugagga bwange kaakati ogenda ku bufumbo ogenda ku buki saagala nsonga nemu gye bandeetera bw'ate batuusa yakoze kino nze tukuteesenga awo mutiini atalinako nsobi yonna ku kyalo kuno buli omu gw'amanyi kati sinzira ku mpisa ezange sooka okolewani omusajja nina empisa nnungi batuusa tompulirako muntu anjogerako kigambo kibi n'ekimu saagala kuwulirako kantu konna ne kavawuko mirembe myereere obeere mu bufumbo ate ng'okola ebintu by'obuvunaanyizibwa ng'omukazi okiwulidde situka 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 senga nkyabulamu okukula tolaba nga nkukoma eno ku kibegabega nabisose nenkutuuka bambi senga nsonyiwa buna bumpi bwonsobidde okuntuuka gwolowooza okyayisa awaawo siri mumpi ndi muto muto waawo mpitaako kati nno gwe buto bwojja kubwogera eri kuswaza buswaza ndi muto ndi muto oli muto waawo engoye zinzisa ojja kuzireeramu ate ojja kuzireeramu ddala onzire batuusa onzire batuusa onzire onzire nga nze njawo mupe nkwetegereza omusajja akoze ekigambo ekikimu kyonna kyebakoze iye senga mama oyagala bwakusigala oba osigala obwagalako ki bulungi kubanga otereka sente tunula tunula wetegereze mwana mumanyinazo okujjako nga mumana mubazi nga tolina bubeezi magezi njagala otunula wano senga ne bawusigalo bino ebikomera bino obiraba tunula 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 obyegereze byambo senga ne bawusigalo bakola ne bakola sente ne mutinye mu bantu mwana mwanyinaze nti ndi awusigalo nkweka mu bintu omusajja gwe nkutwalako yali minisita N'ava mu n'abeera MP. Bino byonna by'olaba bino nga bw'obyetoolodde tebirina muntu mulala. Senga, lwaki batuusa? Minisita tomugamba. Batuusa. Tonziramu. Ne mukolera obwawusigaalo. Nga obwawusigaalo bukola bwani? Nga bawulira nti muwala wa Mutiini. Omwana wa Mutiini akola bwawusigaalo. Mwana ggwe oliko ddogo oliko ki? Si bubi, mwe mubulaba obubi. Batuusa kakati ŋŋambye teri bwawusigaalo. Nkutwala ku bufumbo. Ate bino by'otijja kangenzeeyo ndabe ku ssenga ebyawange sibyetaagayo. Ne wendwala si. Ate ojja kukola ki? Kyogamba nti totasobola kujjanjaba. Senga ngenze Ndi musawo. Ndi musawo. Kaka ye ate ekiveera okitwala wa? Nakugamba ekiveera kirekeeyo. Nze senga ekiveera kyange. Bagenda kuwa buli kintu. Ensawo kesi ekiveera. Senga kambeere n'ensawo yamubeera mulimu engoye zange ezinzijukiza maama wa. Oba ekiveera kyekyagala kigende. Yogera kiki? Njafuka cucu. Akola ki? Fuka cucu. Batuusa. Wangi? Olowooza nakulabye ejjo. Kati nakugambye. Napulantinze kamera. Buli na wano w'oyimiridde weeri. Toyina ogenda kuddukira kujjukujju n'otalya. Batuusa olowooza nakulabye ejjo. Ne wenfukawo ziba zindaba. Ojja kufuka gye tulaba kasatu tuuse. Ompite. Senga mpaddeyo munnange. Nga wange. Woggana. Njagala obeere ng'osanyuseemu oseka singa mumanyi seka seka si bw'otyo seka nga otaddeko akasanyu essanyu eryo tulyo seka bulungi bw'otyo saagala byakunkwata kireke toleka Senga ogambe tugenda tu tambula ntambula nedda bitako ovuddemu nze mukweganja bwegayiriza nakweganja okuva ekyo nja musikambula mbuzi oli mwana muto kitawo.